Okay, mwebale nyo kubanga mtugoberera kansubire mu bulungi muri mutya mu ndaba na Uganda je musinzira mu nseze enjawulo ngolaba Uganda na lifestyle. Thank you so much for supporting us. Nze waswa Emmanuel as usual okubanga tunyumya mu kumboze zibazi tuwatako ne ba celebrities bamwe. Nebigenda maso mu gwanga generally kubozi Uganda lifestyle. Tubigatta gatta ntukola mu butufu. Obuli mu Uganda nebe bi happeninga. Abantu bera bakole ebyenjawulo. Okay. Omukuru Ed Kenzo, Edrisa Msuza, banji mumu gobelida, ada banji mumu za nyivu about him. Nye mimu kuatako, na chechi gena maso currently obudevu, no. Walo mkono wa yade focus nyoku nsonga ya habana. Tiwana ya kati Ed Kenzo aliatia, chechi gena maso mbula mungu, habana ni habula vidida. One, umwana wa Kenzo mto, Amal, alimu mikono jia mama we. Rema na makula. Omulala, ye maya katono Kenzo gwainako buvunanyizibwa ngomuzadde no buvunanyizibwa. Of course you have to take time no manye chokola obuvunanyizibwa buno bwali bukolebwa Rema okulabirira abana bana babiri kati Kenzo ya budukanya because Rema yabalabiriranga amwagala nga housewife kati nga Kenzo abera mugumu tino wabagenze mu America ni wabagenze wa amanyi nti omwana amaro bani maya ali mikono mitufu. Mostly, omutawade delicate yenyo, ye maya, kubanga maya, si mwana wa Rema. Kati, Rema kukwata maya na amulabirira. Aba kuzo omutima omuzadde, out together, aba kuzo omutima omuzadde, uchitekira. So, ya chikola out of love, nti kandabidio mwana wa ba wange, kubabira mwana wange. Kati Kenzo, olokuwa nti mkwano wali wegulia wakanga, no mchala housewife, ya mlagati mwana mwagala, ya ita minding anya about maya's life. Uchitekira. Because ya manya ngati mchirichi, stable, and okay. Na hika tiotufanyo kubwa nguri, e yari akutekin the control of the daughter, that is Rema, ya achitade, chitegeza chinti, ta atanga Kenzo, had to take on the full responsibility of mwalawe Maya. Juki denja ulateri wo, nti mama wa Maya, gubaita Tracy, ne Kenzo yekula gana potea, yu yari ya vowed. Ato mwana yakuze ali mu myaka egirabirirwa tata we. Mu mateeka Kenzo amani rights zonna ku mwana kye kisooka. Ekyokubiri Kenzo alina ssente zonna ezitagisa okulabirira omwana. Kenzo ajja kugamba nti atwesi tolina ssente zabirira mwana wange. Okusinziira ku standard z'abamutadde ku nti omwana nga olunaku mumalirako emitwalo 10 oba mumalirako 7 per day. Kati Tracy talina ssente mitwalo 7 wa 10. Kenzo za seti inga kula bila mwana wa chitegeza. Chitegeza mwana ali controlled by Kenzo. Edabu funa njibabu nwa manga. Ngoo kwa ambazo mwana stoki sezigo kugenda kusomero. Okumuyo njanga akomyeo. Okumanyobali deche gulo. Okumanyobali mwaka kore dua. Okumanya obo mwana zanyatia. Okumanya bimusa nyusa. Bionaka tibini mikono nja Edrisa Msuza. Ya ino kubanga ya bitegeza. Nibu wabango mwana aline mama we. But Kenzo has to know what is happening. Kubanga, tebabeda wamu. Luli ya ringa tafayongo, luda ingila kalina ya niyeba kakubanga. Rume ndako, mami Rema bajari. Ukule wikati alabi lido umwana. Obaba na bombi. Nekati, he has to know umwana alidechi. Asuzewa, asuzatia, encha agenda atia kusomero. House wa school wa agenda mkola atia. Ebyeta kisa kusomero, bili bitia. Bwekuba kumuchalira kusomero kumanya academic projections ze nebigenderako ayino tukayo era tukayo abyekwatiramu because he is in full responsibility of her daughter. Lwaki lwasonga mama we enkolagana tewali mama omwana omutuufu kitegeza tata ayino okumanya ifa kuki kumuwala we mbaya era kati bobulamu Kenzo bwalimu nti ebintu byonna ebikolebwa omukyala we byali bikolebwa Rema Kenzo kati ya bikola kumwana we because this is her daughter. Ochitegira. Ate daughter ataliko mama. Mama jali na yofumbo wakula chi. Bwaguwao. Ochitegira. This same thing may happen to Amal in the future coming. Tineyaja kwe gataku full control. Still nane wolaba Amal kati. Wadenga. Wadenga. Amal utashalina Kenzo. Nira kati Kenzo inumanya. Amala aliatia, jali bitambula bitia. Elanga kasasoku kube simu, nga papa sajikubi okumanya. Amalu wanga aliatia, because Amalu jali, olisi chitawe, aline mama wabaitaba jana njina,
kati munange ebbanga eryo weriri amuyinza okugamba nti ngayali yabasuulawo yali yabasuulawo ninga yabaleka mu makaage era nga bano basewasewa n'abalala batwala ebintu bino ebyetagisa ewaka naye kenyini ngaomusajja neyesitukira n'akola ki n'atuukawo ne wandibadde yali yabasuulawo yali tasobola kumalanga wiiki nga tagenza okumanya mbeera gye bakola ki gye balimu okuba sewa soko iteyokeyo banga ebetaka grocery emotoka yajja n'esimba ne bajja muli kye baagala ate gaali makaage ng'abali seefu okitegeera yamanyi buli kimu ekiri wakaawe ayinza n'okuba nga ewakawale wifi neko kamera zina buli kimu nga niwe bali mu America asobola okulaba buli ekiri buki ekiri ewaka onfuna full control baweeri kandi ne kati wano wetuli wali ne yandesudde ogwa naggamba abaana balika beebase buli kimu nakitegeka naye kati no bali mu mikono mirala talina nga gyatuma sewa nti gena omutwalire kayogati omwana kanywa okitegeera eno gyali bano baddemu obutabula obuweerya school fees ayina omumanya mwana wange bank slips ziri zitya kino kiri kitya okitegeera so kenzo kati abaana abo obulamu bw'abaana bwe buli mikono gye tewali mikono gya mulala he is responsible because he is now a single father alinga olaba Frank Gashumba ne kawala ke kano kashila yakakuza single handedly kuva wansi lakwa kamane kamutabukako nga kakuze okitegeera naye obulamu bwako bonna bulamu bwa Shira bonna kitaawe kanekezo obulamu bwayolekedde bwana batazitatadde mukyala mu nju mulala kitegeeza abaana bana at point B they will have to stay with Kenza at home okitegeede kubajja gamba nti as I have my money abaana kibabeere ebweru mubambi sina kinja okukera ku makyene byononeka mufumbo lwe majaali mugandi zayo omwana waabo onoogaana kitegeeza niwe tacyana buvunaanyizibwa kati he is in full control of abaana be bali mikono gye ayina okumanya buli kye bakozesa okuva ku zero paka gye biggwera ne shopping kati yamwekolera kitegedde era mulinde ng'omwaka gutandika bwe mutalabe Kenzo ne Maya mu shopping mall kitegedde mulinde one day in the morning hours bwe mutabasange mukubo nga muvuga amwetwalira ku ssomero because kati yamuli mu ki mu control nze wasu Emmanuel mwebale nnyo kubanga mutugoberera.